bano mbenyumizamu kuba nze nabeetandikira ensi tebalabangako. Ano nakakubira simu nga ndi Dubai twalina ono kiro ne mugamba teekako essimu ye recording ne kiro saa zaalinga meka wano nga kiro ne muyimbira oluyimba emikisa gy'abakazi ne recordinga ku ssimu ne mugamba genda mu studio nsanga mu lutandisa nze naluyiya ndi Dubai ne ndi recording ne ndimuweereza ku ssimu nagenda okujja nga Bettina alina hit Jova ono bantu bamulaba bangamba lwaki tomukyawa katwewungu tosobola kukyawa mwana gwe wazaala bano nze nabazaala bye bakola byenna tewali kibi kye bakola nga abaana abanga ab'omuntu mbwe zange tebasobola kikola tewali lwaki nkyawa abaana ab'emyaka gino Jovani yayogedde kino yakoze kino nze mbeere nga nkyawa nyigira ono gino emyaka njingira muki ye naawe buuzaako ku bantu kuba olunaku lwange emyaka gy'akabuvubuka wa Eddie yawe yatubonyaamu genda Zambali jangu kwera wae kufuna guma kumatoka hapa kumoja tujjukizo ennaku naffe tulina ennaku jangu bino byasanyu naffe tulina ennaku ayinza okukabira naye nenjukira jjajjange yafa si olinga mutamiivu banange mwebala okujja wow. Jovani muleke tayogera Jovani tayogera Jovani lwaki mulaba akaaba Jovani nze kambagambeko yali atembeya ngoye ng'alina essaati ze 3 kati bweyajja okujja akutta engoye ze 3 ne sabbuuni n'ekyangu ne mubuuza obitwala wa n'agamba bwenva wano bwetambuza engoye bwe zigaana ngenda n'enjoza emmotoka ya DJ Emma ku CBS nampa transport akola ki n'agamba naye mmanyi okuyimba bwe yanyimbiramu tuli ku Pakalasiti ne mugamba nno mwana gwe osobola okuyimba kwe kuyita lule oliwo wa Pakalasiti lule weekwekanga ate mu kintu kino otaddemu ssente naye weekweka naye nja kukunulayo ali mu mmere era lule wano tewaliwo butungulu adusi lulekwe nempita lule ne mugamba lule ne mukwasa Jovan ne mugamba mutwale ku nju zange omweko enju ng'erina ekisenge n'eddiiro erimu ekinaabiro asooka awummule ng'ali wano Kampala kuba ankaabiridde ebizibu nga biki bingi ne mugamba funayo ne munno akugumya tugenda kutandisa okuyigiriza okuyimba naye ng'olina woosula n'ekyokulya ne ngamba lula oyo nti oyo ajja alyenga ekyemisana n'ekyeggulo ne banne nze nja kusasula Jovani n'atandika okuba naddawo ne ngamba lule engoye za Jovani zino zatunda zookye muye yazookya mukungu wa Pakalasiti nayo saati za Jovani 3 kati Jovani awulira atya tayagala bijjukira naye Mukama yakusitula ekitiibwa tukimuddize ya beti buuzaako ku bantu